mukama yebale ekisooka okutujja mu bupangisa okutujjawa so it's my prayer mukama katonda buli omu abeeku kyamusobozesa okukola abeeku kyamusobozesa okumubikulira era akutula omwoyo ogwo nga bwe wakuteesa ewuwe naawe akuteekera eddala ewuwo. This is it. So this should be the prayer by the change of the name. So mukama yebale nti wetuli we have the willing sellers. The willing sellers abantu wano abatuguza, they are so much willing given the fact that abantu abaleta sente nyingi tetutaba na sente nyingi naye nga tulina Katonda atalemererwa ne tusobozesebwa okubanga we have been given the contract of having this place as our new home. So lule nekyobalizabobaliza mukama ali nembeebazi okubanga olwoyisemu and again you bring monies, you bring monies ne tusobola okuzigatta awamu ne tukola ekya mukama. So lule for that nebazabebaza mukama ate ngeri okubakozeseza ddala awatali kukoowa kubanga omulimu tukyagulina naye nsikiriza bulungi gwe Katonda gwaleese gwe muzungu wa Katonda gwe muzungu wani walutwolukaminga emikwano ne twolukaminga sekinnoomu buli omu tumwolukaminga ajje tukolewamu omulimu gwani gwa mukama Katonda. So we just welcome whoever comes kukola omulimu gwa mukama in good faith. So kiri kimu okuweesa Katonda ekitiibwa. So I can as well say nga taata wewaka mbaniriza mu nyumba into the house mbaniriza mulinnya lya Yesu wengera okukwatira awamu n'okukolera awamu okugyayo ekitiibwa kya Katonda. Now the spirit convicted me, the spirit convicted me that today whoever attends a thanksgiving service whereby we're just saying God thank you for the new Jerusalem city. Revelation 21 verse 2. So it's a revealed name. It's a spiritual name. So mukama tumwebaza for this new name. So it's one thing. Olwaleusa mukama Katonda. Tova wano nga tofunye erinnya lipya. Gamba erinnya lipya. Gamba erinnya lipya. Mukama Katonda kyatusuubiza in the city. Ate gwe mwenyini asooka kufuula ekibuga. Then olyoka otandika okuzimba ebibuga. Bw'oba tofuuse kibuga tosobola kuzimba kiki? Kibuga. Bw'oba tosoose kugaggawala mu mwoyo tosobola kugaggawala bweru. Bw'oba tosoose kufuna mu mutima tosobola kufuna bweru. So whichever success you and I are looking for, first is in the spirit. Gamba is in the spirit. Is in the spirit. Mukama akumpeera amafuta agasooka mu linnya lya Yesu. So that you move in his glory. Mu linnya lya Yesu. Now, when you acquire a new name, gamba when I acquire a new name, everything about you changes. Gamba buli kintu kyonna kuuze kikyuka. Kati gamba ino kama erinnya erikadde lyonna erinadde ku bulamu bwange sigaza omukono gwo waggulu obadde bakuyitaani kisiraani si kisiraani mupangisa siri erinnya oyo wa birwadde kati era n'omukulagira bagamba genda onotuukewo omusajja oli ow'ebirwadde awowete wali okiwuliddeko babadde bakuyita linnya ki tolina mugaso babadde bakuyita linnya ki mbwa babadde bakuyita linnya ki asabiriza ogwo okuzima olwalero gwe kutulira ddala mu linnya lya Yesu.
Come a new order. That's why in Banjulia the new Jerusalem. Baba tena gamba nyo tugende wali kukunyukumba we wa Julius. Baogera Julius. Baba na betu ye bintu this morning bagambe tugende wali tuuzani. Julius bogera wani? Obanga batugende wali kumbawo kati mugambe ngenda mu the new Jerusalem. Connecting the functions and the duties of the Holy Spirit, this becomes our cathedral, Gamba our cathedral. So the registered church is the firm international cathedral. So all the duties and functions will be connected from here. That's why never some come for one woman and the Jacob and Tevin in the cathedral. Over, can never say. That you can't say about the other one, I did not get even a man and then the little local and the cover daily. So that it connects the throne of mercy. Naenga, kulirinya, eripate yona, eripate mubulamuhu, orwayo sabu kama katondo mwesugwa. Akulinyi season for the first Thanksgiving service. For the first Thanksgiving service. O musose sa masogo, isabu orwale na kusose, mumasoke. O musose sa mundowoza yo, isabu kusose mundowoza yo. I'm so sensible, you're not ready for today. No gamba today. However much I'm busy, however much I must get home, however much I'm busy, I'm not a bulokole, Nayama Uganda, he said, I will tell you, see, I'm not a Nasoma, we need Yokana, Santu, or we need Wakusa. Look at Malucha. Nobody can ever see the kingdom of God unless he's born again. Unless he's born. I have never found any statement saying unless you become a Catholic, unless you become a Protestant, unless you become a witch, unless you become an Orthodox. And that was a strong theological background of saying, Lord, I must become. And here I am in Jesus' name. So this is a strong test. Nayagala omusajja gwe bayita Nikodemu yagenda kiro, gamba yagenda kiro. Nagamba owange Yesu ate nze nzaalibwa ntyo omulundi ogwokubiri. Amusopulizi mutowaga omuta Nikodemus. Yenyini yeyagendayo. Yenyini yakola ki? Nagamba owange nze nkole ntya? Naye ate was a member of the Sanhedrin Council. Ng'Abayudaaya bayigganya nnyo Abakristu. Ne nagamba akoze ntya? Era ne mukuzikibwa genda kulaba Nikodemus appeared. Naye ng'ayagala kuzaalibwa. So this is a spirit. Salvation is not a force. No, it's just a free will. That's why the New Jerusalem City at the freedom. Salvation is free. Salvation is free. Amen. And whoever reads the Bible must become born again. Because it's a book of Christians. And Christianity comes from Christ, the head of salvation. Amen. So, mbasabira mulinye lya Yesu. That when you get to know the reality and the gist of this truth and reality, moyo wa katonda convicting ngo moyo go, o kuchusa ya nemi aliye mabeka, the only order, kapa the only order. Alichusa yumerin the new order. Mbanga gina makulisa yetio kumi. Tano kumi na musamu. Agamba atia. Buye chizari wa, o moyo. Wala, whoever is in Christ Jesus becomes a new creation. Is a new what? So that means the old order has gone and the new has come. I mean, so it's my pleasure today to pray with you that the new life, cover the new life, the new life, the new attitude, yes, the new spirit. Mukama katonda mitenga kumoyo kwa mulinyi ya Yesu. Mukama katonda akupele muwezi nipia kambe ya nipia. Akuwei ya mmoja kwa kubari umeja kia kutabu sanga kumaro. Mukama katonda chuzwa ugeno uwa. Evi geleyo nikome. Mwa wasingwa kuroga kucharo.
singa obusamize mwana singa obuddi mwana singa okutalanya bannyabu mwana singa obutanivu era olwagabaga atugende wali ewalujuju anjagala nyo olujuju wayagala omwenge weluyimba lwakuyimbyanga oyitawo nti lujuju ayitawo bayimba luyimba ki what is the name of your family when they say somebody's name what comes to your mind what comes to people's attitude what do they think olwaluyige maka genjagala gakyusibwe with a new name gamba the new name bwabeera kanda kavubuka nga otambula baba bakusonga bagamba ki kamalaya kama akeetunda abawatusu bonna kabakuzizza yenno meka bitano bitano bakwogerako ki okalaba akematira okalaba akajamusa okalaba akayaye today I ask the spirit of the most high God to reposition you to the image of your creation because it is through the image of your creation that you are going to attract that which is which God is prepared for you mukama kiyakutegekera agenda kiteeka kukifaananyi kiyatonda mugwe si kino katonda kitani kiyakola kutinga nakuteekamu bwe wali ozaalibwa tebagamba muntu nti uyo azadde kayaye bakyogerako bakyogerako nti azadde kamalaya bakyogerako nti azadde kasoga bagamba batya oli sukaali wa maama amina oli musika if you are not then what happened kubanga bazaala sukaali tebazaala sukaali tebazaala musika what happened that which happened and it not fulfilled that kyekutula olwaleero so that you can become a new creation mu linnya lya yesu abantu bajakani azaalira kujaga kinaana gamba kinaana she had lost all the hope she had gone nobody peni nanga asindika omwana buli mwaka naye katonda bweyaviirayo kaana n'akaaba ku mavivi n'akola endagaano n'agamba omwana gwe ŋŋenda okuzaala ono mukama ŋŋenda mukuddisa kimede kominat with god katonda yamuwayo akaana ko nga kayitaani samwiri bannange nagulu gwaka tusoma samwiri asooka n'owookubiri nga ye musajja ow'amaanyi mu linnya lya yesu ne wabuuza abakweri na baalagawa olwaleero mukama asala kweriya kintu eki ng'abali mukama olwaleero nsaba ye ekintu kimu nyinza okuba nga nsaba nga sibitegedde naye ku lw'ekisa kyo ekifugira mu kifo kino ne mu kigambo kyo mukama nsaba okozesa ofuula olugero nfuula obujulizi kati nakino kyogere wadde okitegedde gamba nange nfuna abanjiganya persecution is free marketing gamba persecution is free marketing gwe batayiganya takulakulana gwe batongerera taba mukifo the more enemies you have the more anointing on you Somebody, let me tell you, Bible yeyogera Mateo 10, gwe nkusindikira emirembe dota. Where is Kevin? Hey, Kevin. Gwe namba Kevin, emirembe gibeere naawe. N'ontunuuli. Emirembe gyenyini gye nkuweereza nze, gikuma we wange. That's why njakulaba no, ekisa gyetu lwaki
kinafa kitya nga kikuwa emirembe nga tolimwaliwaliwatekedde Thank you.
Nous sommes chicats à l'intérieur de la Singapour. Nous sommes chicats à l'intérieur de la Singapour. Nous sommes chicats à l'intérieur de la Singapour. Nous sommes chicats Oh non, quand vous êtes à moi, mais si vous ne faites pas, vous ne vous en avez pas. Vous ne pouvez pas. Jajaka chiroto Echitu achaso kwa kufira gara mbuna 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 yali walaji It was beer Mwenge And fun enough Mama avuoli Mwani batila kujia sambia Mama avuoli yange tila chupa ya nailu Nalija gara nyomu ya mwemuka Nailu nechia mani Nemunu bagalaga by then Ne? Ebika chavi tukira Nga abiko ukona Mama wayamile teariyabi mkwa sabuati Chupa sonene zaatika Mama mwebasa Akusa ya gala nyaba anabe Na kama nyo Mama pati yati nunechiika Na deo na alete ndara Na yone yatika Ya chupa le miluni yeti Omo yunazuks Na ngamba kuhude moku nyo walachi Nja kuta Na ngamba afe Yes, Grace, you were very good Ate nyimba zo za nyimiranga ba mono na kunugwa so ero jazi mama wale. Yeah. Atazuri aja kuzijukira. Okuvovu mukama na ngamba the old order has gone. Hey. Na utanga waraji. Nene wajulia tupa watu. Sivu mama mtu akunywa. No. I don't. Na yenda mangea chitalimu chakolo That's why they was a mukama Uli mwana alinye wano O musibu kwa mwendo mukama agujia mwenye ya yesu Mukama yenda ye Awanda basa wanonga baku mwuto mwendo We mwuli Wanika kwa mkwane ya gama nangu na limo Ndeku Banano batono Very few Awanda wako kuno mwende Mwawane kukirisa katona The old order is going
and the new order has come. Therefore, new order. Kasitia chikande chivu. Gamba kasitia chikande chivu awo. Jisu mwono kubaha tondo sezi kutawanya. Busungu wewe kutawanya. Julius nalino busungu. Mamo ya pitanga muna mateko. Baitu mwano govara vata. Muna mateko. Emigabe mama chabi junga. Na inga sima ni wachari ogeda. Atina inga sima ni wachiku wale nsumi. But when the only order goes away, otani kwa kulama. Otani kwa kula ji. Kwa kula ji. Kwa kula ji. Only order. Eva deta mbili ya mbukau. Eva deta mbili ya mbukutangalisa. Eva deta mbili ya mbukoimo. Eva deta mbili ya mbukawanja. Eva deta mbili ya mbukuogelwa. Eyo kasitevo awo. Otani kwa kulama. Tumero ni urukwe. Nenda we chimuka chituku. Awo neta ni kwa kulama ya chimuka ya chituku. Yerusalemu ya chituku. Chukumi ya mubaro. Chukumi ya chituku. Na chituku kukuta mkulu. Neta ni kwa kulama ya chimuka ya chipia. Ye. In other words. Toso kuna kulama chimuka chipia. E chikatenga chichari wo. Wewa wo. Wanyi. Chitufu nyo. That's why today. Uli omusa mkama katonda. Abusabu chifana nchi ya mutonde ya mu. Abusabu chifana nchi ya kola chi. Ya mutonde ya mu. Ya chifana nchi ya mutonde ya mu. Chitu ndo kuagana. Chitu ndo mkumi ikilisa. Chitu ndo mire menechisa. Chitu ndo chitimwa. Chitu ndo chisa. Chitu ndo mire me. Chitu ndo kuagana. Chitu ndo kusabia manomu kisa. Chitu ndo mirundi kwebitu. Chifana ni mkama chia mutonde ya mu. Kastwende mchifana nyetu. Eviyaka tonda mitandika kwele itabiyo kaa. Wabate wachari lutalo. Wabate wachari lutalo. Because the old order has gone away and the new has come. It's my prayer today. Mukama katonda akumpere a new order. Awana na agamba atia. So mwini hili nuli. Nenda wechivuge chitukufu. Aha. Yerusalem yechitia. Aha. Ngachiko kufa mkulo wa katonda. Nga chiteke tuwa teke tuwa ngomu gola yonje tuwa pa. Awundo. Nepulile doboze tene. Nep. Walwa ya gano pulile doboze. Wewao. Hey, soma. Nepulile doboze tene. Elifa muntebe ngariyo geranti. Elifa wa. Muntebe. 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 The cathedral, Entebbe, Eyomu Weleza, Entebbe, Eyekuru, Mukama kumpero mukisa wana kuali mukula puntewe mulinye liya Yesu. Amen. Waliwa ndawaza iteke kwa kwa muntewe umu. Nenda we Entebbe, muni Yerusalemu site, nenda wabu Entebbe, endawaza niligamba litia. Nepuli ya ndawaza tene, ngalifa muntewe, ngaliyo geranti, lava. Ewema ya katonda. Ewema ya katonda. Awamu na avantu. Aha. Elana tu langa wamu na vo. Na vo anave langa vantu be. Aha. Na ye katonda ye njini. Aha. Anave la wamu na vo. Eyona katonda wabwe. Eyona gano. Chuma. Na ye alisa angula muliziga. Alisa angula muliziga. Mumaso gabwe. Waliko mkono kwa. Na maso wa njini yoro. Dabu njini yoro. Na ye alisa angula muliziga. Chuma. Soma busomi soma. Mumaso gabwe. Aliko latia. Alisa angula muliziga. Masika chikoka abie miaka nemi sivu. Chicheche changa no kutuka mula mubo. Chichecho. What is that demon? What is that mother demon? Musamba choku wakwale mena mula mubo. Chichenga checho. What is that demon? What is that demon? Masika chikoka abie kumara kasera. What is that demon? What is the legal right? What is the purpose? Who cast to you? Are you calling me now? Oh, I am in the area, yes. I stand in the anointing to break every yoke, to break every chain of tears, to break whichever bondage and curse, to break whichever holy order. Mukama katonda kuntele mchipia mwini njiri yesu. I'm standing in that anointing today. Ero kufa. Ero kufa. Tekuli waona te. Sote. Akusangu la masika na kuongira nobu la muu. Wewao. Oh. Bananga mukama bawadem ya kejisi inga kujafu ye wale mulinye liya Yesu. Amina. Mama ruanga ye wala kumpanga Yesu. Amina. Ti
Natwala mu
mwoyo natwala mu mwoyo kulusozo runene oluwamu aha nanda ga chibuga e chibuga chi e chitukufu Yerusalemu kula mungana ni mungana chiko kufarudwe Where are you?
bile byaita. Wera bile byaita. You don't have a right okutukizanga omuntu ebyaita. You don't have that right. You don't have. Nyayate gwoba yagala okulinja ku sitani. Buli wajjukira ekintu kyowakoledda ate okulumiza Katonda n'omugawa Mukama webale. Olaba wanywesa ne wala ginesifa Mukama webale natambulanga ekiro nesaafuna buzibu Mukama webale nakola ekintu wekiti nesaafuna kino Mukama webale tunula amabenge ebibingo obijjayo naye ng'okulumizaani tafulula byamabega wano kyekyatamisa politics wa Uganda wano olimu abayogerera munne bw'abayagala munne amuwogerere omanyi byagamba nzene naye simbako lumwe waffeeyo nakampeeningako maama oyo liyo nomanyi n'atalina mukazi yakubuuzanga mukazi ono tusobola omuwakalu kati mukazi we nga tase naye naye akubuuza yaliwe envunza asula mu mbizi ne walaki talina nasuubiri wasa neŋŋamba maama nze nzizeeyo ate wamuleka mu bisiri naye amanyi kyagamba asooka aleeta edigulii ze tuzirabe neŋŋamba nedda politics zimuddamu nafunayo essomo era ndyogeddeko banoonya bikusuula omuntu atakwagaliza anoonya kikola ki naye kankubuulire as long as you are coming before the anointed you see buli ekijja nga kikuwalana kijja kubibwa katonda nekisuula Musumba Paulo kwaniriza mu linnya lya Yesu. Mukama yebale webale kutuma misimu gyeyo ate nawe nonokera. Mukama akunjagali. Mwebale mwenna mwebale kujja. Persecution is free marketing. Gamba muno persecution. Persecution is free marketing. Si oteke dukuzali omoyo buli wolira mechizali kwa mubiri ngachiringa chikudusako na yabo luganda ngakatonda tabuli eyebera ya kutatini gamba ni ngakatonda kesekerwa mukama katonda kosho kusinzwa wale utalemelewa ajaku sifa beyond borders ajaku eyale mabana. It's my prayer today mukama okuwa a new name ngabe new name. You a city, a chuma chuagara chuma. You cannot build a city when you are not a city. Wani? Wani? Oteke tu kwa ya chuma yokozi mbichi? Chuma. Amen. Namba wa ndo ni chuma. Chuma. Mukama yebali. Amen. The only one that's gone away. Katumuli Jerusalem city. Anga koyimira amabanja anga koyimira okufa kugoba okwemererwa kugoba engwezi goba obulogo obusamize obutangalizwa mugwagwa okwekobaana Mukama Katonda sikanye ebyojembe mu linnya lya Yesu. Bless you.
Mwema zakuwa muli
kitibwa amina chikola muungana muungana esongeriemu katonda yakumanyanga tonabawo gamba yamanya nagamba nebwona oyitanga mumazzi agenkana wa nja kubeeranga naawe nebwona okulimirwanga otya nja kubeera naawe kati ate n'abazadde ne bakyongerezaako nga sinnazaalibwa ne bagamba oyo omwana tumutuuma ebigirw ekyo erinnya egwanfulu sentensi ku univasi nga ligabirangako makisi 22 buli aliwandiibwa obulungi nga mwo makisi ensi era ne bano nja kireeta ne lwakuba kati ono omwoyo waali mulikwata mangu naye maama n'atuuma erinnya bannange lyonga gwanvu bano abaana abeepanka bw'otuuka eno olikyusa naye nga amazima amatuufu obunabbi buli mu linnya ebyo binaakolebwangaani webale kumpibalenyonima bakatonda b'okunsi wampa erinnya naye ng'omwoyo abalungamiza so what are you saying today mukama katwe tumusabe kimu atuwadde ekibuga ekipya atuwadde obulamu obupya akuwadde essanyu ly'olwaleero ate n'akuwa ekisa ekiwulira olunaku olulala nagadde nnyo omwana oyo omulo ssebo omumbejja oli wandagire nalabe kamesegi ko ku whatsapp ezenja omwana oyo yateeseyo akantu akalungi oba mwakasobye ku whatsapp zamme gurupu yawano yagambe bannange waliwo azuukusa olwaleero naye ngesi bwe yazuukusa tyajjukidde kwebasa mukama n'agamba essawa eyakoze eki essaawa ye yamuzuukusiza ne nagamba bwe bookkiriza bulungi essaawa ye kuzuukusiza genda oteeka essaawa eyo ku mufu tulabe obaana azuuka ddala saawa yakuzuukusiza mukama akumpeera ekisa mu revelation tabadde essaawa abadaani never built your knowledge never built your words never built your background never built your relatives erinnya lyange olwaleero likyuke erinnya lyange olwaleero likyuke kyonna kyebabadde bakwita bebale bebale kyebabadde bakwita bakoze eki ekyo bagenda kutandika okujulira bagenda kugamba twamulaba bagenda kugamba twayitanga naye basi twazirinnyanga fembi banyange kale twazibeeranga mufembi bagenda kujulira nakugambye dda persecution is free marketing if god has got to use you then persecution must be part and parcel of your life nze nalikatuti wano webansanga abasirika ne bantu bange bansiba njebesa abantu tebakyabawulira makanisa gaabwe njagala nnyo okubuulira enjiri ne bansiba ate ne bamasamugamba naye kanisa ono yasibanga ku polisi naye nga nsibisiza emuntu gweteeseko omukulu naye mukama yeebale bwe navaane following day namusanga mu ofiisi emu nebawa emitwalo egyo jemaani kafuma ali kumpi okujyala ezijukiza ekintu ekyo yagamba julias oli muntu wanjawulo nze sikulabanga that's why now ampita muganda we egwe twabadde fembi nga yabadde entalabuusi ng'abantu abagamba ono muganda wange nebugamba ate byebitika temukwategana nebagamba ono talingaoni omusajja owobukumi oli gwetubulira oli nti gwe bawulira nengamba nammwe no mulimu kuomu atuuse nekyali kimutawanya kyeyo so it's just my prayer today mukama katonda okutaminatinga buli linnya lyonna erikadde eribadde mu bulamu bwo no matter who caused it no matter who has been bringing such no matter who has been speaking against your name no matter the rejection has been coming from but the mother who today nsaba mukama katonda ataminatinga amaanyi ago olwaleera kyusa erinnya njagala erinnya eripya today we are tapping a new giving us a cathedral but we say we have a revelation of
venu Jérusalem. Mutibuka tabuli mu masika. Omwaka ngakutandika twakazulinga ono chigambo chi. Feria. Chali chigambo chi. Feria. Abali mu Komora Island chali chigambo chi. Feria. Abali Sweden chali chigambo chi. Feria. Abali mu America chigambo chi. Feria. Ata abali mu Guru chali chigambo chi. The more you doubt, the more you don't receive. Akaba mutima sewu. Buli abusa busa nsubira tanzulira nafuna chinto kweli katonda. Bitwali wa makiriza. Bitwali wa bani? You need a great faith. That's why you get Luka 17:5. Lord, increase my faith. Because your faith is your heavenly currency. Yes. The money you have to buy that which is of God. Neka Tonda is omnipresent. He's omnipotent and very omniscient. Ali nomuite is very comprehensible. Ali nomuite aliokata ndiko kukolera. Abo Luganda bwali fa yo. Ibwali kukubira na maloga bagamba twakusabira bali ngoruimba. Omwana omukyanga okulowooza nnyo nti Uganda abakazi bangi nnyo. Therefore Uganda abasajja bateekeddwa okuwasa abakazi. Waliwo omuntu ng'oli wano Grace wenjogerera nga bawo ali Canada. Amina. Nisumufumba desigambye omutawani mukyala we kyangu okubanga ali mu Washington Katonda created this world in another manner. That rib, gamba that rib wavamu muntu omugwe mmanyi bamuyita Eva. Amina. Temwavamu ba Eva. Whichever is beyond Eva. I'm reading the word. Cut this issue. Kolanga woyagala can easily mislead. We are here to manifest the righteousness of God. The righteousness of God. Tuka very intervened out of you know, the two Kaba Illuminati. Naye, Nenamba Mukama, Aba never Nabagamba by Illuminati. Nababura, Uganda Yohane, so called Yuakutan, 1 John 1:5. Luka Makatona Chitanga, na Sue Wau. Guarela Chitanga, na Little Uba Uba Yang Yako. Guarela Chitanga, this is what happens.
take simba wali simba wali aha this is what happens katonda bwale yakitangala it becomes illuminare illuminato illuminatum now illuminare chitegeza to give light gamba to give light now this is enlightened uli muntu yenna mukama gwawadde ekisa ekitegeeza munne kyatamanyi is an illuminati omusomesa wamegiglasi is an illuminati tumuhangi kati buli agamba ono wa illuminati kitegeeza omuntu oyo agaba ki nini God is the first light so if God is an illuminati then I am because he gives light and I do give mulimu babusamize gamba busamize nabasamize bewe bizikiza byabwe naye bigambo bino singa ntandi kwogera olulugwa obakeri wali ajogere mu lulugwa wanu teri abiginga kubanga olulimi sirumanyi kati wali akulindira mu lulimi bwotamanyi these are not in words and some people don't know these things that's why it's my prayer today mukama katondo okujja wekizikiza kyonna wekibadde atekewo ekitangaala gamba atekewo ekitangaala gamba mukama oli mwesigwa obuli senti ezisan eikulin jesus yolisentanga to be my savior Savior lives because he lives. I can face tomorrow because he lives. All fear is gone. Mulamu guno mwaka ebile ne bobileka twale ekigambo kimu mu bulamu bwo failure gamba failure is terminated okulemererwa kusasiddwamu kyemani nkwaniriza kyemani ono kasooka muleka eddakiika emu kasooka alio otuzitu waliwo amanyi kyeyamani kafuuma batukoledde amakuba abantu bano tuli mumaini era nja kugamera emisaala mangi anya atulese kukola atulese kukola ki wali wa mwana ono stand up this boy is called Ashley wabusaiti ya wano etekingo obukadde n'obukadde bw'ensimbi yakikola yekka nga teri amuyambyeko okujja mu katonda now abantu banaabera bankula from caribbean countries america simanyi venezuela simanyi wherever bawatching ads is running ezitali wansi wa 5 million a month he manages that teriwok mukula senti wetuli tetuse kuzanya tuse kukola ki katonda yebana banasula abantu sekinongu ogu sebalaba kyemani gyetuba twogerako post eyolweggulo omwana yagikola yasooka okunyambaza mu buweereza bune nga teyemitwala abi naye sijamalaba naye ate naye nga mwana muto n'agamba naye kiki
kila chete kwenye kule la mukama. Arera zina kuchia chumu. Tia chima na amata sa imposti yuka mojira. Feta chwako, elie yao, yao, yao kukuo. Na ateka musente zize yeka. Kati feta chwako la basi kate kuteka ubanaz. Yatikolo mutuo. Mungano yu. Bahaji, nse nasanze haji ya kuzee vintu vino. Haji harinda. Haji kawezi. Muta chike muka mbae mkama. Elinya yoni situnde. Kubanga. Na usitunde elia. Na yela yu mkama. Kulilinya yoneri kade. Elibate kwa mulandira. Sinsunga. Uvaku wa mwazade. Uvaku wa mnikwano. Ova kuwa masabu, ova kuwa mwatagaliza, kamba ulimulandia, omulave, waliateka makuwa gamba, omwana mwilinye ya Yesu, I'm terminating, its powers, amenu kama, the old order, terminated, by the new order, kamba katuondo mwesu kwa, okuwa walero, kwa nalinya lipia, okuwa walero, Just one as the basis of your testimony. Just one. Glory and power to you. I worship you, the unfailing God. You are worthy to be praised. Oh, glory. That's why Mukama akukoze
bisenge binene okugulumiza erinnya lye. Amina. I bless your hands. Into your hands. I bless your hands. That you have the power to tap that anointing on the new name. Mukama akunjagalire, Mukama akunsabishize. Niyo mugamba ayi Mukama? Ayi Mukama. Nsaba erinnya lyange elipya. Nsaba erinnya lyange elipya. Nitandika okwogeza abantu mu bwavu. Gamba buli kineetoolodde. Leka kitegeere nti Katonda wange. Ye Katonda atalemererwa. Mu linnya erya Yesu. What a joy to and give back thanks to God. You come up with Aksobase, Okumua, Echo, Echumumisa, Edinalia, and tap that anointing. Tap that anointing over your name. Tap that anointing over your name. Ababandi, Mujatu, Amen. You give us a good song. Ababandi, you give us a good song. You come up at Toba Katodo Mosuka, Wagasia, and Sarasa Jabez. Kuwalio mukama katunda, bugazi yansaluzi abana wao. Mukama linachukuli mchuo kutula mungalu zangu. Echata mbilanga mkulemelewa. Echata mbilanga mbuwafu. Echata mbilanga mutafuna. Echata mbilanga mkusekelewa. Echata mbilanga mkuganiwa. Echata mbilanga mkukerewa. Mukama, wachitu wala. Nyo mpamu echi saacho. Tiriya kute mikono janga mukama nomleka chejumu. Tereza maso ga kama nomuleka chechimu. Katonda ba katonda mwesuwa. I raise my hand over whichever is being held by your children. Mukama, use it to multiply the finances of your children. Let there be power of multiplication. So that whichever they are going to give counts to the creation of the new name. Let there be a renewal of their names. Mukama chusa amanya gawe. Kabera amanya tempach. Mubuwele za mungu. Mukasana katonda nyo mukama. Tulenga tumazo kusasula chizimbe chino. Atenga tumazo kusimba stadium wakulu ya tuetaga. Na yoneme tuetaga in TVs and radios. Mukama katunda ibenga vini mchizimbe chino. Katunda atalemelewa. You don't need the pompaster and the majority. You only need the person who has your heart. Mkwega zotuwa davana vandu mtumago. Bakoze se. Okole bimu linye ya Yesu.